kutandika ne mande obwet obwetefutefu bwaffe bujja kuba bumala bumazi. So mande sina bakebera kalenda ndi excited obolero ziri meka olero ziri abiri mulumu abiri mubiri olwalero ziri abiri mubiri lwa kumeka lwa kuna nga abiri mubiri lwa kutano nga abiri musatu lwa mukaga nga abiri munya kusanda abiri mutano tujja kugulawo ku mande ngenda kuzomeza abiri mu mukaga ku mande ngenda kuzomeza abiri mu mukaga tujja kugulawo nga tugoberera SOP zizonna ayagala okujja okusaba mulancha wa kulomuka ku mande nga abiri mu mukaga kino kye tujja okukola tujja kujja ne maski tujja kuba n'obutebe obwesudde obulungi mita 3-4 ebweri lancha wa tujja kutandika ne spacing nga nene bulala tujja kugulawo ku mande ngana kuzomeza abiri mukaga kansubirenti kalenda mwana mujikebe denga yeyo mande zijja kubera abiri mukaga tujja kugulawo ku mande nga abiri mukaga tutandike ne lanchawa mande Tuesday Wednesday Thursday Friday then mande nga abiri mukaga olu Sunday lisibera Sunday yene soka yene bera Sunday service yaffe ejjo kusoka wano nolecho ndoza kijja kuyamba ko ne security ngeri jogandi mugenda kwete tenkanya mulabe mani power ne bange ekola mu area so betutuuka ku mande nga abiri mukaga mujaba na mwe che musoti nga mazo kisoti nga twagala bye mulabi yeko bye nyini bisobola okubanga to provide nze bimala ku miryango jone ejiyingira ate ne ku miryango jone ejifuruma nokuba nti betuba tukoze practice ya Monday to Friday tugenda okutuuka ku Sunday nga tutegedde ntukuba tutya engalo tuwegazanya tutya space tujikosa tutya so anajja ku Sunday eri ajja kuba amaze okulaba engeri gyekikoleddwamu kuba buli service gye tukola ebeera live ku Salt TV ebeera ku Salt FM so Monday nga abiri mukaga tegeeza munno house of prayer lwegenda okugulawo amawulire amalungi agaliwo nti tujja kususaamu mu bantu ensanvu naye ng'ensusaamu gye tugenda okususaamu tujja kubanga distance ekeepingiddwa bulungi SOPs nga ziri very well observed ali eyo nga babagambye mukadde waffe aludde mu bantu nti omuntu ajjanga omutima gwe mulwadde naye ky'oba okola wadde nga ojjanga omutima gwe mulwadde oba ojjanga olina ebyobufuzi byo jangu wano gw'omanyi nti woyingira wali oboze kusaba Katonda tetugenda kujja mu kika kya politics kyonna whatsoever.